Nsaba mumukubire engalo ez'amaanyi Gabi taata. Lino katono tusatuusa. Omukyala ono bamu ku bakyala ennyimba zaabwe ezinkwatako ennyo buli lwe nziwulira. Ezimu olumu ku luyimba Gabi, let me say this in front of all these people here. Ebimu ku byenkunjagaza ly'eddoboozi lyo n'ebigambo by'osengeka mu nnyimba zo. Oluyimba lwensinga okwagala mu nnyimba zo gwasembayo. Mukategeera bulungi ako? Mu seconds ntono nnyo nkusaba mbombe eddoboozi ekya waggulu nnyo. Nkusaba Gabi with lots of love okankubire mu seconds nga 30 nga nkuwadde akasente kano. Ladies and gentlemen, Gabi akatuweemu. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Akayimba kano ndi wenkayimba, nkayimba ku mavivi gange because kayimba kalunaku ddala, so munzikirize nfukamire wano, nasobola ofukamire wooli.